Waliwo amawulire amasu amapya agakagwawo essaawa eno. Buchaman ono yeetonze, yeetondedde ani? Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu Robert, pulezidenti wa Uganda, ng'agamba Bobi Wine nsonyiwa, nakola ensobi, Museveni yantomeza, yannimba mbu ndi supervisor we ate nga tampangako ku mulimu era sisasulwa. Obusente bwe bampa bwa cholo, tebulina kye bunkola, tebulina kye bunnyamba. So nali mu bulamu bwange naawe nga tuli mu ghetto, nga tuli mu fire base, nga nnyumirwa obulamu, nga kooliddeko kendyako, bw'olya ekikomando n'enkirya, bw'oluma ku muddo nange ne nnuma. Ne kati ndi eno mbonaabona, sirina ayamba, sirina ataasa. Museveni okuva lwe yannimba mbu ampadde omulimu simulabangako. Ne bwe nkuba essimu nti njagala musisinkana tekikkirizibwa, era bwe ngezaako okukozesa empaka bankuba bukubi. Kati sirina mugaso gwe nnina eri Museveni, sirina kyantwala eri Museveni, yayagala kunkozesa, ebyo bye byaggwa kati takyanneetaaga. Noolwekyo yaŋŋamba mbu ndi supervisor, yaŋŋamba ndi presidential advisor, oh, I'm sorry, supervisor, no, presidential advisor. Naye okuva lwe yampa omulimu ogwo gwe yali yannimba mwana yandya kawaanyi, kubanga simuwa advisingako ku nsonga ya ghetto n'emu, okuggyako ye mu advisingira ku Facebook na ku TikTok ne TV. Bwe bambuuza kye njagala omugamba ne nkimugambira ku TV, Facebook, TikTok. Naye nti okumusisinkana okuva lwe yansanga e Katwe siddangamu musisinkana wadde omuwuliza nti oba nkubira ekasimu nga advisor nti oba nina kyanneebuuzaako tankubiranga. Era ne saluti gye yankubira bwe yansanga e Katwe yali ali mu kunnimba, yali anzalawa, yali ampisaamu maaso, yali ansudiya busudiya. Kati nze nagenda okuleetebwa ku kifo ekyo. Bino bigambo bya mwana mulenzi ono Buchaman yabyogera, ogenda kubifuna nti Buchaman agamba yagenda okuleetebwa ku kifo ekyo e Katwe Museveni we yali, nti yali amaze okukubwa nga yayiseeko dda, nga yali amaze okunywa akabanga, ng'amaze okugugaaya, nga yayiseeko dda, byali bimukubye. Tolwekyo nga yali tamanyi biki bigenda mu maaso. Era waayitawo emyezi 6 n'alyoka amanya biki ebyaliwo. N'amugamba naye omanyi nno Museveni yakuwa omulimu gwe presidential advisor ku bya ghetto, nti ate ggwe mwani wa yabimpeera wa namusanga wa, nti e Katwe twakutwala bannaye kyali kyankuba. Bw'ata okutandika okubuuzabuuza bannaye bampa omulimu naye nga sisasulwa. Awo mu kuteekawo awo embeera ate okutandika omuwaayo obusente, naye obusente bamuwa bucolo tebulina kye bumugasa. Noolwekyo ayagala kudda wa Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, era asabe Bobi Wine asiime akkirize amuyite boogere baddewo ku kido nga fire base balabe nga bajja mwami Museveni mu ntebe. Ebigambo bya Buchaman binyuma, ogenda kuseka oba n'akatambaala kafune, kuba ogenda kuseka enseko zikuggwemu, amaziga gakuggwemu, olubuto lukulume. Buchaman ogenda kubiraba gwe tunula butunuzi owulire embaga. Ayingiddewo Buchaman oyo naye ayingiddewo. Wuuyo atudde sivuge. Baba, ba, ba. Pacho Festival. Njagala muga abantu abagenda okujja mu Pacho. Pacho Festival. Obadde ovaawa? Mbadde nva Kagula naye ngenda Kaluma. Ngenda Kaluma essaawa zino, ngenda Kaluma. Naye njagala gamba abantu abagenda okujja mu Pacho Festival. Bonna abakaluma, bonna abakaluma ne bakatita omusaayi. Temulya sikiyo. Twagala mujje mulye, twagala mulye 40 ya lufu, mulye kasenge. Njagala mulye mitimiti. Mitimiti bamupima mu kilo, ne bamupima mu half, ne bapima ne quarter. Kati mwenna abagenda okujja mu Pacho Festival, njagala mukimanye bw'olya sikiyo, baddemu bagenda kubeerayo bangi. Togenda kugenda na ddemu n'ogu kubanga bw'olya sikiyo tosobola kukola kikkangamu. Mwenna be ŋŋamba mukitegeera, sikiyo mubi nnyo, temumulya. Twagala tulye 40, tulye kasenge. Njagala tulume mitimiti. Kamitimiti ako mukamanyi bulungi bakyali bange, kamitimiti ke mbagamba yakalume fit. Ne Mabira naye abeera bulungi, ava ali ejjinja emukono gwe njagala mube. Temwerabira kigenda kubeera kidda. Mwenna njagala twesangeyo bakyali bange, mwenna bakibanda abakagobamu. Wakireba kubeerayo. Wakireba gye gyendi, oyo boyi wange. Abalongo twabagoba, akireba gye akimanyi. 3 mu bbanga 2 ku nnyama, baba, ba, ba. Abagamba nti muteke Buchaman muluwa, nawe lekaawo. Toleka nga enkoko naawe. Ssebo ng'obaddeyo mangu, abantu bayite essaawa yakwebereramu. Kati essaawa yakwebereramu kubanga baghetto youth be baliko, njagala Mbaga abeeyogera tebabitegeera. Whatever say. Omwami takutomyeka, mitere minatomyeka. City agenda is the biggest thing right now. I don't know. Get a good job right up in a time. Mbagambe mwenna bagenda okujja mu Nkwacho Festival. Njagala mulye, temwagala sodola mulye sikiyo kubanga baddemu bagenda kubeera abaana bagenda kuba basiye ennyanja. Buchaman baddemu basobola otya? Anti kati osobola baddemu. Okyalina amaanyi. Okateekamu omulondo, n'okateekamu akamwanyi. N'omwana okalumiramu. Njagala n'okalumiramu, njagala omuntu akalumiremu, akalumiremu ng'ataddemu akabukuso. Njagala oteekemu embukuso. Ng'okalumira mu mbukuso. Kubanga baddemu bagenda kubeerayo nga bangi. Temulya sikiyo bakyali bange. Kinyonyole sikiyo kye ki? Sikiyo ke kakoola bw'omala okukalya bw'oti. Omukazi ne bw'akuyita maaso ne bw'akweyambulira tewali kiddako, tosobola kusomamu era tosobola kukuba saluti. Kati kye njagala okugamba bakyali bange, tulina kulya nsenge. Ensenge kye ki? Ensenge ye kasenge waffe. Ono w'ebikoola ebigazi ava wano wa ekasenge. Kati abanalya mitimiti, mitimiti mmanyi oyo abeera ku bbaasi ava Nairobi n'ayingira Kampala. Emmeru wano bamulima ne bamuleeta wano. Oyo mulungi nnyo kubanga talina masanda mangi. Kati abalya 40 byalufu. Byalufu ye ava 40 poto. Ku Nkwacho otuuka ssaawa mmeka? Kati ku Nkwacho ngenda tuuka ku makya kubanga jjukira nti enkwakyo bw'otagigula ku makya togenda girumako. Egenda kuba eweddeyo, togenda kaluma. Togenda kaluma nga totunuze ku makya. Mulina kagula ku makya buli omu n'aba neki? Mukeere ewa baasi, buli omu afune ekkiro ye amulyoke musaleko. Baasi oyo bamuwulidde bamuyita Buchaman. Buchaman kaseba olina enteekateeka essaawa zino omukulembeze eyawangula obuyinza Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine alina ettaffaali mu linnya lyo. Essaawa zino bakeera ku makya n'akuyita Kyagulanyi Ssentamu. Sirowooza nti alina ekibi kyonna kye yakukola. N'akeera ku makya n'agamba komawo eka. Osobola okudda eka? Nga lwaki siddayo? Lwakuba tannampita. Naye bw'anampita nja kugenda. Kiddemu kyogere bulungi. Bw'ampita. Yogera ani ng'akuyise? Bobi Wine bw'ampita. Ani? Bobi Wine bw'ampita. Nsobola okuddayo. N'ova mu NRM Tannankubira ku ssimu wadde kugamba nti kyali wange jangu. Ddamu ekigambo ekyo kyogere bulungi nga bawulira. Bw'akeera ku makya n'ampita, nzirayo bulungi. N'ova mu NRM. Ate nali mbaddeko ddi wa NRM? Twakulaba ku Ekibuye nga President Museveni akubira saluti. Ki ekyaliwo? President Museveni nze namukyaza mu ghetto. Bwe mukyaza mu ghetto yava wa President Shadivayo. Naye omuwabula ddi? President Museveni muwabula naye muwabulira ate nze ku TV kuba simulaba mwana. Buchaman wabuzi wa Facebook si wa Museveni. Ddamu kyogera kyo. Saba omukulu Bannayuganda. Bannayuganda babikola batya? Saagala byonoona. Saagala kujamba si byonoona, ate tojja byonoona babikola batya? Eno essimu ya bbeeyi etegeera. Aha. Buchaman muwabuzi wa president amuwabulira ku Facebook naye tamukola ki? His Excellency Bobi Wine nkusabanga Bajjo eyadda mu struggle Jjajja Bucha tumukomyewo kuba waffe muganda waffe akkiriza okudda ewaka ate akyogedde musajja mukulu bamuwa emirimu eno gye yajja okweyiya naye musajja watu naye amuwabulira ku Facebook live. Omuwabuzi wa president amuwabulira ku Facebook, amuwabulira ku TikTok na Facebook. Ate ennaku zino byabadde COVID atugoba bukomi. Mpabulira ku Facebook, ku mativi, ku maredi. Naye mufuna omusaala? Ofuna omusaala? Era kuti bwamanyi ofunanga mmeka? Muwulira ennaku eri mu NRM. Buchaman akaaba nga g'oleeta ebipale. Ono ayogera ye muwabuzi wa pulezidenti ku nsonga za ghetto naye agambye amukoma kumulaba ku TikTok. Alamulaba ku TikTok. Alamulaba ku Kitegeeza Buchaman omusajja yakuwa mpewo. Yamulimba. Ebiringa emizimu aha. Yamulimba. Olaba kati Kati gwe Bajjo. Etambula neetu. Bajjo. Kyobuuza kyennyini nti empewo. Era okibanga omuntu yakola ki? Yakusiba akawaani. Bw'oba nga tosobola genda n'omuwabula, nga basobola okubeera ne cabinet buli wa Monday ne balaba. Naye kati Buchaman kankubuuzeemu. Gwe ku ntegeera yo Museveni asobola okwagala okuleka okuyuzinga obuyuzinzi? Ku ntegeera yange. Kubanga otegeera nnyo. Naye omusajja n'akusiriwaza, nze gwe yasaba kunyooma n'akukubira saluti ne mmanya nti otomedde. Olwo yali akujerega okukubira saluti. Yalizalawo. Yalizalawo, yali akuzalawa. Jasi kukolerako mawulire. Waba omuntu era omukubira saluti oba ojja mmulako. Omuntu omukubira saluti. Kati bwe yakubira saluti naawe n'omuddamu. Namuddamu ne muwa goose match kubanga amagufu ogamanyi, amagufu ogamanyi. Oli Muganda nnyo gwe buga. Amagufu ogamanyi. Amagufu? Amagufu? Amagufu, omuntu okuvuma amagufu okukimanyi. Amagufa? Ebintu ebyo ekitwa kyakufa. Museveni yali akuvuma magufa. Kati yakugenda mbu akubidde saluti. Owulira? Kubanga okulabisa. Ne yali akulabisa nga yeefuula akolerako amawulire. Owulira? Abanga akulabisizza. Abanga akulabisizza. Era twayi. Kubanga Buchaman, Museveni tasobola kwagala kusinga Kyagulanyi mwabonaabona. Mwe mumanyi ebyammwe ne Kyagulanyi. Olw'okuba oli boyi wange. Oli boyi wo. Bulaadi. Kitegeeza Bulaadi Kyagulanyi. Bukya wa mwani waffe tumukomyewo. Buli muntu nze omanyi nze I'm a product of 1,000 second chances. Nze sisalira muntu musango. Bw'oba okkiriza nga ddala ogambye nti musobola okuddamu ne Bobi Wine Kibanda, ate owa buzibu ze liba essanyu lyange, kuba se wavimbisanga fire base. Nga we ali ku fire base jjajja wonna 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 ng'obwe. Bwana switch zaffe twakasibanga kukwata era tusende nga bwe. Owulira omisinga kyaliwo, Buchaman omisinga kyaliwo. Nja muggwako, part 2. Part 2. Osobola omuyamba n'omubeererawo guno omulundi? Era tugenda mubeereramu. Okikakasa ku mutima gwo Buchaman? Tugenda mubeereramu. Musajja, Buchaman. Tuvubye Abe. Buchaman, njagala kukubuuza. Kyagulanyi Ssentamu osobola okuddamu n'omubeereramu nga bwe kyali, oba oyogera bwogezi nga byebala baddemu bakuyita? Pulezidenti Museveni baddamu n'akuyita enkeera, osobola okugamba nedda wankozesa sigenda kuddamu kuva wa Kyagulanyi? Ate boyi wange nnyo okusinga Museveni kubanga twagalyanga ffenna. Twagalyanga ffenna. Nge twabeeranga mu ffenna bumala okulya komando kamwe ne mugenda ne kubowa. Okitegedde? Naye ono kyali wange ye wa mu bigambo. Ko tosobola kumugwako, tosobola kumubongako, ne bw'oyagala okugenda omubongako era bajja kukusalako. Okitegedde? Naye nti Bobi Wine abadde boyi, yali boyi wange myaka mingi, abeera blood wo mulo. Mulo abeera blood wo. Kaakati njagala osinziire ku live eno, abalaasi tebeekwenyakwenya tebalimba. Ofuna bulungi ekigambo ekituufu Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine wamuyiwa, okkiriza? Namuyiwa. Wamuyiwa. Samuyiwa. Wakola ki? Ape bino ebintu byonna byali mu pulaani mwana. Genda mu palamenti nze nsigaleyo mu ghetto bekyali. N'akugamba genda wa Museveni? Ase yagamba ogenda wa Museveni. Sijja kulimba. Essaawa zino okimanyi nti wakola Museveni yangwako mu ghetto agankubira okunkuba ne bantwala e Katwe. Wangi. Yakubira saluti. Yakubira saluti nga totegeera lyakuba. Yagamukubye. Walaba musajja mukadde kuwanika mukono mu bbanga. Katwe mu ghetto ne bantwala. The president sagendako Nakasero. Sagendako Nakasero. Sagendako Ntebe nga President Museveni wa President. Saluti gyakubirayo wagiraba. Saluti nagiraba kubanga labayo. Ng'otegeera bulungi nga ngikuba. Nga gyali gankubye kuba njukira. Anzija naawe. Anzija naawe. Ekitegeeza tojjukira nti Museveni yakubirako saluti. Eteredde naawe. Bukya. Olaba ddawe nayogera ku TV. Buchaman ayinza kuba tamanyi nti Museveni yamukubidde saluti ne muyomba. Olaba kati amazima bogajjayo kati. Sayi wange, sayi wange. Omuntu akusanze mu ghetto ali okoye. Ne bagamba ebbako lyakoze ki? Lyasibye. Ebbako lyasibye ne bajja kweta mu bbako nga lyasibye. Okitegedde? Ng'era Jowaagi, oli bw'akuterayo saluti nawe era omuterayo saluti. Naye kati saluti wagijjukirako olwo bayitawo ebbanga tojjukira nti bankubidde saluti. Bansanga nva Kaluma bbolo yange ekyaliyo tunywedde ebibanga ne bangamba jjangu tugende e Katwe. Ne bantwala e Katwe. Ekitegeeza Batwala ekatwe. Tojjukira nti bakuwa wa president advisor. Buja bantu gakutta abantu ku live. Abantu bababuya abantu tusesa naawe. Tojjukira nti etegeeza abantu manyi oli president advisor. Nze namala emyezi 6 nga tebampa musaala. Eh. Nga mbeera mu ghetto, ndi mu ghetto eyo bagamba bagamba tugende tugende ofune ID tugekutandika okuwa omusaala. Naye nga myezi nga 6 nabala nga sente. Namala kuba mmeeza nengende wa General Salim Saleh. Bubaka ki bwe Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine essaawa zino? Kyagulanyi Ssentamu 2026 alina okumanya, alina okukomyawo amagye ge amakadde bakyaliyo ne babeera ku kido kye. Bonna bagenero ba Firebase. Firebase Army yonna erina okudda n'ebeera ku kido kye. Abitex okimanyi bulungi nnyo kubanga ebintu ghetto ayi command webeera gede kakati mukomye okutundira mabwe mubeereko. Okitegedde? Muba mugenda kudda muba mugenda kuddira ku kido kye mubeereko kubanga bonna ba Black Boy gye bali, ba Tulumani gye bali, ba Master Pilot, amagye gonna ge twakuba nage mu gye gali mu ghetto gye bali. Ye commanding abakomandizi n'agamba gonna akomye ku kido gajja kudda ku kido. Teweefuule ne muddayo gye mwava nga babakise. Ate nga twefuula ki? Sebo time nti zi time ze baatugwiranga obugwizi mu ghetto ne bajja ne ebintu by'omu ghetto bakusanga busanze awo ng'okoye ne bagamba evvako lyasibye jangu tugende. Ekitegeeza olaba omusajja omukadde w'emyaka 90 ng'awanika omukono nga tomanyi wali mu ggulu. Nze nali 14 kubanga labayo banzija mu mpando yange yali nakalumye edda tunywedde biplane byaffe ne bajja ne bagamba jangu tugende banzija awo wansi ekatwe. Ne bantwala nga simanyi avako kirigenda kusibibwa. Naye nalaba nga avako lisibye nange ne nkola ki ne ngiteekayo. N'ogamba nti bampadde obukulu. Bampadde obukulu. Naye nga nkibako tokimanyi. Sasooka na kubuuka nti ddala byalaali. Ssebo yogerako eri Buchaman tukuwulira ssebo. Sasooka na kubuuka nti byalaali. Sebale. Bagamba ki eyo? Tuli tulina omukulu wa ghetto atukuza ankutudde embiriizi ngenda kufiira wano. Webale kumbuulira bibuuzo ebyo omusajja oyo. Tereza network taata. Mumbuulizeeko baaba. Tumubuuza tutya? Hello? Tumubuuza tutya ssebo? Mumbuulizeeko olunaku lwe baamusitula kabangali ne bamubika kabangali lwe baamusalako lwe yali badde ategeera nti si presidential advisor. Baamusitula kabangali ne bakola batya? Hello? Alina ekibuuzo kya Tereza mu network baamusitula kabangali ne bakola batya? Ele. Alo? Lwe bamusuula kabangali lwe yali badde ategeera nti baali bamufera bufezi. Bakusula kakuddemu beerako. Kati akabangali ako kalaba Lwe bamusuula kabangali ne bamunonako ne bamusuula n'omugo gwe ne bagusuula eri lwe yali badde ategeera nti no si president advisor bamukozesa bukozesa. Kati oli kiyenje. Walawo okubuuka nti bakufera. Anti kati labayo. Ebyo byonna bibeera mu kubanga kati embiiri zange zaali 57. Abasajja bamanyulako embiiri 3. N'omusango ne nguteekayo omusango tebanzirangamu bya human rights. Ninga ne bangamba waabira omusango nga gwe presidential advisor ne nkwabira omusango ne bibeereyo nakati. Naye ng'ate bandabisa n'okundabisa ne bankuba n'emigere. Ne bakuba president advisor. Presidential advisor sagenda paka ku kitanda. Sagenda kupa ku kitanda mwana bagenda ku kitanda. Abaye network ito kwerireka. Tumala kubirebera simu yo. Bakuba president advisor emigere. Kevin bakuba omusajja emigere. Omugo tebagutwala. Omugo tebaguba. Omugo bagumenya ne bagamba bagenda omugo. Omugo bakuba. Yiga promoter yani Yiga kakubuuze Kevin. Eno gavumenti yabafere efera n'abalema emiggo. Bwe mulimu gwayo gw'omutwe kufera. Yafera Buchaman ogo. Ah, veeko nfere. Kaakati se wewe n'omulala kabuuseeko. Eh? Mbadde njagala ajja tusaba ekisonyiwo ku Nkwakyo Festival gye bategese. Ku Nkwakyo ogenda kwetondera mu Nkwakyo. Gye wano e Lugogo. Olina okudda ewaka wa Kibanda. Ky'oyogedde kituufu Kevin. Sebo bagamba sebo baagala ojje basabe ekisonyiwo ku Nkwakyo odde ewaka. Bo tebakulinaako buzibu. Konsati ya Clever J akomewo ajje ku stage atusabe ekisonyiwo tujja musonyiwa. Bajja kusonyiwa singa basaba ekisonyiwo mu Nkwakyo. Anti kati ate nze ne Clever J ne comeback ya Clever J. Clever J agenda abeerayo. Aŋŋamba ku concert eno gye tuterese Olugogo eno eya Clever J. Agenda kusabira mu Nkwakyo. Ekisonyiwo ewa Clever J abayimbi bangi nnyo. Ajja kusabira mu Nkwakyo. Muŋŋambire ne kano. Kewamugambira nti ozzaako ate kutegeka Champion Gudo ng'omuvaasinga ne Bebe Cool nako kamugambe kyamaanyi g'abantu. Amaanyi g'abantu bagamba Champion Gudo akusinga nga bakugase ne Bebe Cool. Champion Gudo. Kampala. Kampala. Launch yange yasooka Abitex yagikola. Siddangamu kukola kikulu Kampala. Kale tweyanza ito katuweko omulala omukisa twagamba namuteese nga mubuuza Buchaman. Tweyanziza taata. Webale kwekumira ku Abitex TV. Neyanziza nnyo okumpa omukisa. Kale taata. Omulala yange otukuwa chance ebuuza ng'ojja the person is unable to join. Buchaman, abantu bagamba bakwagala nnyo kuba bategedde tebakusiba ekiwaani ne bakubba n'omugogo ne balimwa n'okuba omuggo ne bakuba emigere bakuwa mpewo tebakwagalangako baagala odde ewaka. Okyogerako ki? Kitegeeza gwe tolina buzibu. Ate bonna abantu era balabisa era bwe nalabisa mulo. Nze saalabisa. Kankimanyi living pop. Naye kati lwaki obalangira okubba omuggo ne bakulimba omuggo? Omuggo mpina kati gwakutukamu bibiri maama ge n'omugamba kati kale bwe naaguleeta. Nga mukutufu. Omuggo gwakutukamu bibiri ne bangamba ngende mpaabire human rights kibiina kye nalaba nga era kawaani. Nga presidential advisor otuuka oterinda baba nga kali bwe tubakudda nga namuwadde kuziba ki. Kakiwezezza emyaka 2 kitulo. Okuva n'abiri omusango. Ogw'omuggo. Ogw'omuggo ne bankuba. Ne bakuba president advisor ow'empewo. Wansi ne bantaako n'empingu. Emigere emingi ne bakubuuza mukola byaki ebibaswaza. Ate mune tunakola ki ku Uganda ya leero? Ahmad Saidi agambye I need Jjajja Bucha to go back to our president Kyagulanyi. Please Bajjo. Tell Bucha that he must go back to the original Butcher man. On agambye original Butcher man was more fire than the president Butcher man. Okimanyi nti edda wali fire. Kati okimanyi abasajja bakujja ne bakubbako amasannyalaze. Ate saluti eyo yalimu eddogo, oyo omusajja abuuka ente. Okimanyi nti saluti yalimu eddogo. Okimanyi nti saluti yakendeeza amaanyi. Amasannyalaze gange ne bagatwala kati tayimu eno yeeno. Odde ku mulamwa. Okuze tolina kyo. Kati aba fire base ate kati bakomewo ki? Omulamwa. Twagala ba veteran bakomewo. Aba fire base nga bakubira ddala. Ntegeeza gwe okudda mu fire base. Ndi ready. Walu Sylvia Nyemera agambye you are so handsome. Bannange eno twatuuseeyo mu nseko za Butcher man. Butcher wasuula nnyo. Wandiremedde ku mulamwa singa kati gw'ofuga Uganda nga muganda wo Kyagulanyi. Kiraba abantu balaba nga nze yasuula kubanga era kusuula. Omuntu aba yakuwa SN Media agamba ssente girabe dduka oba ssente yakutwala eri. Ate nze lina. Ssente nzirina. Ekitegeeza kaali kawaani. Kaali kawaani. Sina ssente mulo. Yasigalira. Jajja Butcher. Jajja Butcher asonyiwe. Alimba atoke. Jajja Butcher tumusonyiwe. Sibula abantu bano. Sibula abantu bano. Ndo kugoberera. Temuva kwa text. TV kasajja kano. Butcher sibula abantu mukano. Bena bakyali bange. Jajja Butcher sibula sibula. Ama Tusekane ku Nkwakyo Festival nakusomesa nga 27. Myaka ebaje. Emyaka ebaje mukimanyi amaanyi g'abantu gasinga ki? Wanika ekikonde Butcher leero tulageko, wanika ekikonde bwe kityo. Ngenda kukuma. Jajja Butcher atuwanise. Omusajja mwamugga omuggo takyadda. Omusajja mwamuwa saluti erimu eddogo. Omusajja ne mubba omuggo gw'ate ne mugumenya. Omusajja ne mumuwa empewo ya president advisor. Omulimu gwa President Museveni alimba alimba n'abalema. Kati gola atambuza amagulu abiri olowooza si mulimba. Kitegeeza president w'eggwanga mulimba. Walimbira omulema Butcherman. Wabbira omugo gwa Butcherman. Kati gwe masiikiini olowooza ki? Kati gwe atalina ddoboozi nga Butcherman. Mubuuke bannange. Bwe tuya ne tutuya ne tubalaga bifeesi ebibi, ne tutuya n'ennyindo, ne tutuya n'amatu, tuba twagala mubuuke mumanye nti eno gavumenti y'abafere terina gy'egenda batwala. Gavumenti eno olaba ebba n'emigo gy'abalema, olaba erimba ne Butcherman omuggo. Kitegeeza weerimbidde omulema omuggo. Kati gwe alina amagulu abiri girako mudde egire. Gira gira nga wakoze luli naawe. Okay. Aha. Embeera etambudde bwetyo. Ndowooza mubiwulidde mubirabye. Jajja Butcher alangiridde mu butongole ayagala kudda wa Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine kubanga bano abamulimba bamugeta kaali bamusiba evvako tewali kye bamuwa tewali kyatuukirizibwa. Bamulabisa bamubbako amaanyi ge kati takyali kyali kyeyali. Ensimbi bamuwa bucolo bw'agambye tebulina kye bumuyamba tebulina kye bumugattako. N'omulimu ogwamuweebwa mbu presidential advisor tagukolangako n'olunaku n'olumu okuggyako nti yeeyiiza ku Facebook, TikTok, TV kwayogerera bu bite n'agamba nti Mwami Museveni muwabula ku nsonga za ghetto naye nga tewali kikolebwa era tewali kyawabula. Nti ne wagamba nti kuba simu wano ne Mwami Museveni asobola okwogerako naye kizibu. Nti ne bwe yeesulamu jjulume n'agamba kaalumbe omukolo gwonna waali amubake amufune aboogere era bamukuba bukubi. Ajjukizza ensi ekyamutuukako presidential advisor n'amukwata ne bamukuba embooko bamusamba emisambagge ne bamumenyera omugo gwe nga tebamanyi nti nno mulema. Ebyo byonna kwali kumuyisa mu maaso kumutyobola nti tolina ky'oli, you are nothing, you are useless. Ate agamba yamala ne Kyagulanyi emyaka mingi bali ekikomando wamu bagulumako wamu era Kyagulanyi wa muwendo nnyo gy'ali tali muli amulukwe mulundi mulala. Nti luli bamusiba busibi vvako bamulimba ne talyangamu ku Kyagulanyi lukwe bamugamba wali akasente tekafunangayo. Ate n'ekirala nti baagenda omumuleeta Katwe waali Mwami Museveni okumukubira salute okumuwa obwa presidential advisor ku nsonga za ghetto yali amaze okuguluma nga yavuddeko dda nga yayiseeko dda. Tewali bye yali amanyi nga ye yayiseeko dda tamanyi kigenda mu maaso mu nsi. Bwe agenda okumanya nti presidential advisor nga wayiseewo emyezi mukaaga. Myezi mukaaga 1 2 3 4 5 6 emyezi mukaaga nga gimaze okuyitawo n'alyoka amanya nti bamuwa omulimu gwa presidential advisor. Kati kwe kulumba Salim Saleh n'amugamba mwampa omulimu naye temunsasula. Aha, awo ne bamusaba endagamuntu ne bank account batandika omuteerako obucolo bamuwa ne presidential advisor bamuweera bucolo kati bimutamye. Agamba ekitiibwa kye kyaggwawo ayagala kudda wa Kyagulanyi era essaawa yonna bw'omulaba e Magere oba e Kamwokya tobuuza nti ate kiki waagwani ogamba bugambi nti kyekyo the real ghetto is back nate Era kati abadde bakitiza mbu simanyi aba NUP badduka bagenda Mwami Museveni, omuliro bajja guwulira firebone fire, baleke bagende in this period. Obunaatuukira wali we twebetaagira awatuufu, bajja bamaze okusalawo ekituufu nti bannaye twatomera gye twagenda maama Kyagulanyi yakira. Buchaman obanga ensonga azimaze nga amaze okwetonda ng'era agamba dda wa Kyagulanyi tewali buzibu, ffenna tumwanirize. Nze nsuubira omuntu bw'asabanga second chance ali ne yeetonda ne yeenenya n'abalaga ensobi ye nti agitegeera bulungi era yakimanya, aba asaana n'asonyiyibwa. Buchaman nze nkusonyiye, manyi ne Uganda ekusonyiye. Akomawo eka tuddemu tukube ekintu tubalule paka tufune Uganda yaffe etereere. Mwami Museveni agende emirembe awummule, olw'ekisozi oba lwakitula awummule abeere emirembe, alabe ku baana nga bakulembera eggwanga Uganda, naye anyumirwe bamukulemberemuko n'ebimunyumire. Mwenna abaddeko mbaagala nnyo, mwebale kutwagala, mwebale tubeererawo, mwebale kubangawo buli olukedde, mwebale butankowa, mwebale kuŋŋumiikirizanga. Eddoboozi mwebale kusaba ligenda litereera, ligenda liddawo, wadde asenyiga gakyansimbasimbamu ne ebigambo nabibula n'enkolola, naye nsonyiwe, mwongere kunsabira ku ssaala, kajja kuterera tubeere bulungi era buli kimu kitambule bulungi. Omukama Katonda oggulu ddene namugereka kabamba ggulu atakumira mpeera, bambi nsaba bankuumire, tujja kuddamu mweraba.